Waluwa mbuzize chibuzo na ngamba ndi coach singo muwalu ubomu kwa na angataya gara kupana akugana na gatu vereva friends. Na yenga akulaga ndipo musindi kila message avera wa attention ni omukubira amasimu ebintu bifana na kubo ebitio. Chiba chitegeza hachi. Bro, omukazi wa kurejectinga na akulaga she's not interested. Tanaba pikinga interest mugwe ya de bro walk away. Silently. You said everything about what about you? They are just using you. You have to go cold. Withdraw at once. Going without cold. Ajakwe unyanengo moving the cold because you respect yourself enough. Baba akulazenti takuwa agara. Baba akulazenti aganye. Nenga baba mumule mirakono. Homo sindikira message. Asigala akuriplyinga. Women, they want to use your attention. Nenga taina jankutuwala. Oshigira. Ayagala asigale nga afuna attention ye yo mugambo bugambo bichi ebyo okutuukiriza kubaba abakazi ba emotion byo mugamba binde ingirije bimuletera mu kuulira ayinza nokuwe sawa bilinga muri kusimo nga munyumya. That is wastage of time. That's how men you lose respect. Eri abakazi yo mukazi na gamba abera open na kugamba nza sikuagala, nza not interested, nza not ready, nza not ready for relationship. Chitegeza ndi tali ready to date a man like you. Obato mkuba or you're not looking good. Obo chigira. Mwachiga ambanga anga we pap. Nene akula gambo ate ya kusindikira message. Bilo sirikamu na avayo. Dene agenda sigaranga akumanipulatinga. Gwengoro woza ndi with the time. Omukazi yono java akuru na kuru omuangula. My brother togena muangula. Bebe chikachi hapa wana. Kaso kiriza. No bango chamu wa time obudebonga abutwala guo kuba amasima boda weba teba kuba amasima boba tokubye takuba ninga boji kuba ataji kwatu agenda koze sa time yo akoze se sentezo otekoko air time omusindikire ne data lokuba mbo ulilo yagalo okumuulira fena byali bitutuseko kusigira. So you have to learn noga ne nkuba do mwalo no mbadde mwagala ne nkuba dala bikabulunji ne nkuba dali bwati ngenda tambula mve because you respect yourself enough. You have to go cold there and then. Chevana bagamba nti omuwala bobo ulibanga gumwagala nnyo omwetaaga nenga ye yakulagidde nti I'm not interested. Toina nsonga. Lwaki you are sacrificing for someone who is not ready to sacrifice for you. Ensonga eriwa. Relationships zino zolaba z'abantu bakulu. Buli lwoba nga tomanyi kicho yagala mu relationship togenda chifuna until nga you can identify signs ebikolwa omuntu byakola nga ali nawe ekyo kijja kuyamba tegera nti omuntu ono alimu kumulamwa. Ne omuntu wabala takulaga kubanga ekikakasa nti omuntu ayagala ye sacrifice jya kukolera. Example, omuntu wabala takola sacrifice tasa committing a joli ekyo nkubulirirawo. Geze omukazi omuyina akola nawe okola. Nenga sente za zisindika wabwe oba sente za aina byaziteekamu. Awaga bana bakazi bagamba nze sente yange omusajja buvunanyizibwa abo. Oyo mukazi tasa kere ncha na kuyirawo mubiri kubanga from day one yakimekingirawo kilia na gamba abakazi they are selfish. They don't care about your struggles. Oje kwata sente oyiye mubere ogoloze mbo yiza muntu kumbo yiza musota. The moment wotandikira okubanga ogenda wansi ngebyensimbi bika boom yajja kwate kuba akuleke okufunga from day one yakimekinga kilia. Now we're together. So kato mkazi bobeira na ye, nakula gandhi tali interested. Olimu kuzimba musinji, okugendo kusula mubuzibu, olimu emotions, mwokolera decisions, oino kuyiga okuyimirira ongo omusajja. Tofayo, oba akiriziganya nawe, oba takiriziganya nawe, na bagamba masculinity is all about respect, not acceptance. It is okay someone to disagree with you, Oshigira. It's all about respect. Ogenda kola chocho labanti chechitufu ngo msajia oba ense kilizo, oba tekilizo, oba obera na oba kilizo, oba tevakiliza. That is it. Oshigira. So, omuntu kasa kulaganti na gama tali interested. Nenga ageza kukulagawa neno kusima kulagawa nubu message ya kudamu buchobu. Obo muganda angete bukulimba. Abasajja abasinga muzinga munga abiri. Nga mula ganti abakazi. Baba isizamu amaso. Okutuka kulevo. Omukazi na akulekao. Why? Kubanga from day one yakula ground tali interested. So nagambi sacrifice yoka yoka. Omukazi jaku kolera. Kekapone rakala ganti akuagara erali ready. Okutambula nawe. Omukazi tasakere nchana alika manyi gema viga. Teba kulimba. Chovanti omukazi asobolo gumino musajja ayenda.
Ejo bachimanyi bulungi. Soka tubabata ta sacrificing kulubu denchitegeza ino omuntu gwa sacrificing gira. Bwabata sa kere encha kugama kujira omubiri denchitegeza ndi waliyo omuntu gwa yirawo omubiri. Yimuka mugambe boba you are not ready to do this when tetugenda tambula nze nawe there is no me and you. Kubanga plan zizo kazoka zaina sizizo plan zaina zize women are selfish beroza kuboka. Gwe kasomo funa boti gwe noroza ndi kati ya team kati ono omukazi bichibisi step omusingi gwoli mukusima yo mukazi akulabanga gwe fala. Kubanga buli musajja afuna mukazi agenda omwongerako mugenda zimba family kine kintu kitandikira from day one oshegera nti omuntu ono ngenda kubeera naye omuntu ono tugenda kola bweduti abakazi bayina abasajja oshegera ngo mukazi ye tafayo omusajja bapata chikoze yesente ye achikazi funa mukazi nawe gola bantu omuntu ono dalandi kigenda kuwa amanyi ogenda kubanga planning ne from day one omukazi akulazi tali interested from day one abagamba abakazi balikulagira red flag olwo kuba gwoli obsessed naye and you choose to ignore that red flag then obuzibu bubu ochegera so bobo muina ngo omukazi bwati akulaga ekyo tambula oveewo nga akulazi tali interested going a cold withdraws is just playing your fool she's just using your attention. Bobo ino mukazi ngobera naye tasobola kusacrificing kululu or you plan together ekintu kiri kimu make your own plan era make it clear ndeje kintu tekigenda kola chova abakazi bwe batyo yensobi abakazi abasinga je bakola nabera no musajja nalaga omusajja nti taina kyayinza kola buli kimu omusajja yasobola chikola abakazi bwe batyo babalekawo abasajja ne bafuna abakazi abalala mu bange tono namuwasa nabera naye nengo narudde naye banga ne olwo kubanti yazinge engalo oshegera so fa abasajja tumanya abakazi betu like gwobera na ino gambo no mukazi sobola kumuzanyisa nabakazi abera awo ngazinze engalo bobo ine chikecho mukazi bwacho tewali plan so fellas this video ejja kuzukusa paying attention bobo chimanyi ndi you want to be a man mbagambye masculinity is all about respect, not about acceptance. And njia kuogera chino, we agree vichibili. Vaku webio kwa approval za abantu. Respect. Kumukazi azali wanovurunji. Oshigira. Chovula ndi ayambala make-up. Kulimba gwe, uruwozenti watu wafana na. So nafe tuina kuzimba ansi ya fe. Chovula ndi abasajja bali imba. Oshigira. Omukazi like ensimu omuteka muatambulira. Katika watu chisobola. Dena wakazi wajia kukozesa. Nga bakulimba bulimbi nti akwagala because women they can forge attraction from day one paka until okozeseza knowledge yo no mukakasa nti kino tekigenda kola tugeko mu video dako peace and love